Mukama ebazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe, Yesu Kristu, era nga nsaba ne Mwoyo Mutukuvu abeere wamu naffe nga tugabana ekigambo kya Katonda olwaleero, era nsuubira n'obubaka obwaleero bujja kubaako gwe buyamba eyo okubeera nga ffenna twongera okubeera nga tutambulira mu butuukirivu, nga tubeera nga tutambulira mu kwenenya bwe tuba nga tukoze ensobi. Era nga tutambulira mu kugondera eddoboozi lya Mwoyo Mutukuvu eryogerera munda mu mutima gwaffe nga litulaga ekituufu eky'okukola n'ebikyamu bye tulina okuvaako n'amakuba matuufu ge tulina okutambuliramu ffenna tubeere nga buli kiseera tubeera bulindaala nga tuwuliriza munda mu mutima gwaffe kiki Mukama ky'ayagala tukole ku kaseera ako mu buli mbeera yonna nga twebuuza Mwoyo Mutukuvu kikyatugamba era nga mutima gwaffe tuwuliriza Mwoyo Mutukuvu kyaba tugamba ekituufu kye tulina okukola ne tusobola okutambulira mu kkubo ery'obutuukirivu. Era tujjukire nti okwagala kye kimu ku by'okulwanyisa kyaffe era okwagala kye ky'okulwanyisa kyaffe ekisingira ddala ddala amaanyi era nutuwa obukuumi okwagala kubanga Katonda kwagala. Era abo abalina okwagala Katonda ali mu bo era nabo okwagala kwabwe kuli mu Katonda. Awali okwagala wabawo ekitangaala ate era nga wali ekitangaala wabawo obulamu. Eno ensi yatonderwa lwa kwagala Katonda kwagala. Byonna bye yatonda ku nsi yabitonda mu kwagala. Okwagala kwe kwavaamu ekitangaala era ekitangaala mwe mwava obulamu. Tujjukire Matayo chapter 5 verse 44 Mukama waffe Yesu Kristo yatugamba twagale balabe baffe tukole birungi eri abo abatukyawa era tusabire n'abo abatuyisa obubi okwagala. Entalo zonna eziri mu maaso gaffe mu bulamu tusobola ziwangula nga tukozesa okwagala era entalo zonna zetulana mu bulamu nyingi zirina akakwate ku kwagala oba obukyayi kubanga awatali kwagala wabeerawo kukyawa awatali kwagala wabeerawo kukyawa. Era ne wetusoma Bayibuli okuviira ddala ku Genesis okutuuka ku Revelation tulaba nti mu Bayibuli yonna tewali wantu wonna obukyayi we bwawangula okwagala. Buli kiseera okwagala kwawangulanga obukyayi era buli kiseera abatambuliranga mu kwagala bawangulanga. Omuntu bw'akukyawa mwagale ojja kuwangula era omuntu bw'omukyawa n'obeera n'obukyayi mu mutima munnaye togenda kuwangula kubanga okwagala kwe kuwangula. Okwagala ky'ekyokulwanyisa kyaffe ekisinga amaanyi wano ku nsi ne mu ggulu kubanga okwagala kuviira ddala ku mutima gwa Mukama Katonda. Omutima gwa Mukama Katonda kwe kwagala we wava ekitangaala ekibuna mu ggulu wonna nga wano ku nsi we tulina omusana era n'ekitangaala kye tulina wano ku nsi nga kiva ku musana ku njuba mu ggulu ekitangaala kyonna kiviira ddala ku mutima gwa Mukama Katonda. N'omugga ogw'obulamu guviira ddala ku Mukama Katonda ku mutima gwe. Okwagala ky'ekyokulwanyisa kyaffe bwe yatwagala n'awaayo omwana we ajje ku lwaffe. Tulina okukulembeza okwagala mu buli kimu. Etteeka erisinga obukulu Mukama yatugamba twagalane, twagale oyagale muliraanawo, twagale muliraanawo waffe, twagale omuntu yenna. Ng'okwagala kulimu okwagaliza, okwagala kulimu obutatunuulira nsobi z'abalala zokka, okwagala kulimu okusanyukirako abalala nga bye bakola bigenda bulungi. Y'ensonga lwaki ne tuba tusaba, tulina okusaba Mukama Katonda atuteekeko ekisa tusobole okusanyukirako abalala nga bye bakola bigenda bulungi era atuteekeko ekisa tuleme kutunuulira nsobi z'abalala zokka wabula tulabe n'ebyo ebintu bimwe balina obusobozi n'amaanyi n'obukugu n'obusobozi kwegamba abantu bazzeemu amaanyi okwagala kiyamba n'okuyimusa
obusobozi bw'omuntu n'okuyiiya n'omuntu kwega okusobola okubaku kyatondawo kuba n'omuntu gwe bayisaamu amaaso w'omulago okwagala atandika okulaba nti naye alina omugaso mu nsi kati bw'atandika okulaba nti alina omugaso naye atandika okulaba nti alina ebintu by'ayinza okukola n'abako bayamba n'atetunuulira ng'omuntu kwegamba atalina mugaso gwonna okwagala twewa ekitiibwa tuwe buli muntu ekitiibwa n'oyo omuntu asembayo wansi naye bw'omuwa ekitiibwa alaba nga alaba Katonda ali munda mu ggwe era okwagala kwe kutuleetera okubeera nga tuli baweereza kuba Yesu Kristo yagamba oyo ayagala okuba nga yakulira abalala abeere muweereza w'abalala nga si Yesu ayagala bwagazi muweereza nga naye kennyini muweereza Mukama waffe Yesu Kristo yajja mu kifaananyi ky'omuntu mu mubiri ng'omuntu ate ye nga Katonda naye laba yanaaza abayigirizwa bwe ebigere naye ng'ate Mukama waabwe yabasinga obukulu naffe oyo ayagala obukulu n'okukulira abalala alina kusinga kubeera na kwagala okwagala era okwagala bwe bukuumi bwaffe eri obukyayi omuntu waba akukyayi ng'akugamba akole ebintu ebirage obukyayi ffe tulina kumwagala nga tukijja ku mutima gwaffe era nga tumusabira ng'okwagala kwe tulina kuva ku mutima ng'era kugamba kwa ddala maaso ga Katonda kuba tujjukire Mukama Katonda ye atunuulira mitima okwagala buli kiseera kwe kuwangula obukyayi tebusobola kuwangula kwagala obukyayi buba tebulina maanyi mu maaso g'okwagala n'amaanyi agali mu kwagala omuntu gwe tuyinza okuyita omukristaayo y'oyo kugamba y'oyo asitula ekyo ekizitowa ekiri mu maaso ge nga ye asitudde ne Katonda akwata ludda luno ne Katonda n'akwata oludda luli ye yekka aba tasobola kwemalirira okwagala kwe kutuyamba okuvuunuka ebizibu ebyo ebinene ebiba bituli mu maaso kubanga Katonda kwagala bw'olaga omuntu okwagala obwo obuzito bw'ekyo ekikuli mu maaso go oba ositudeko oludda lumu ne Katonda ng'asitudde oludda luli kuba ye Katonda kwagala igwe ne Katonda mwe muba musinga obungi era mwe muba musinga amaanyi igwe ne Katonda ekintu muba mukikwata babiri igwe ne Katonda olw'okwagala kakubeere kutambula na Katonda omuntu gwe tuyinza okuyita nti mukristaayo y'oyo atambula ne Katonda atambulira mu kwagala nga n'ebikemo biba bizze ye kugamba abisinkana ng'ali wamu ne Katonda olw'okwagala okumulimu ekipimo ky'okwagala ekiri munda mu ffe ky'ekipimo ky'amaanyi n'obuvunaanyizibwa Katonda bw'agenda otwesiga nabwo ekirala kye tulina okumanya nti tewali ayinza kubeera mukristaayo oba kristiyani nga talina mwoyo wa Katonda ekyo tukiraba mu 1 Corinthians chapter 12 verse 3 kakubeere kusinza Katonda Bayibuli egamba tusinze Katonda mu mwoyo ne mu mazima mu mwoyo ne mu mazima nga kitegeeza nti bwe tusinza Katonda nga tetusinzira ku mwoyo mutukuvu ku mwoyo wa Katonda tuba tusinza Katonda gwe tutamanyi tuba tusinza Katonda na kuteebereza na firingi oba kugoberera balala bye bakola era bye tuzze tulaba oba nga tugoberera ddiini n'obulombolombo bw'eddiini era kitegeeza bwe tusinza osobola okusaba gwe kennyini ne weewulira eddoboozi lyo ng'osaba n'abakwetoolodde ne bakuwulira naye Katonda nga takuwulidde kubanga ye Katonda mwoyo era abamusinza bayagala beebo abamusinza mu mwoyo ne mu mazima abo batwetoolodde basobola okutuwulira nga tusaba era tuyinza n'okuyimba ne tubuukabuuka ne tuzina amazina ne tusiiba ne tusaba ne tubeera ku lusozi emyezi n'ennaku eziwera naye we tuba nga tetukikola nga tukulembeddwa mwoyo wa Katonda tuba twerimba muganda wange ali yawuliriza osobola okusaba osobola okusiiba osobola okukola byonna n'osinza naye woba nga tokulembeddwa mwoyo mutukuvu munnaye Katonda aba takuwulira Katonda aba takuwulira tulina kusinzira ku mwoyo mutukuvu tulyoke tusabe tulyoke tusabe tulyoke tusome Bayibuli kubanga oba tosinzidde ku mwoyo mutukuvu ng'ogoberera abalala bakola muganda wange ali yampuliriza
obu Katonda gw'osinza oba tomumanyi, era ne wanaakuddamu togenda kutegera mbu akuzzeemu, tojja kutegera ndowooza ya Katonda eri obulamu bwo, eri omwoyo gwo. Wetusaba nga tetukulembeza Mwoyo Mutukuvu, nga tetuli mu mpuliziganya na Mwoyo Mutukuvu, olwo ekyo kye tukola tuba kugamba tuli mu kuteeka mu kikolwa ebyo ddiini by'eyagala. Era Katonda tatuulira naye Sitaani atuulira. Kino okitegeera obulungi, kankuwe ekyokulabirako. Kiri nga bw'onaabeera ewaka ng'olina ffaani, njogera eno ffaani enewujja, katugeze mu bbugumu newujja newajjawo empewo. Kati ewaka osobola okuba ne ffaani, abantu ne bakulaba nti ye olina ffaani ewaka. Omuntu akulengera eri ng'otudde kumpi ne ffaani yo, asobola okumanya nti eno ffaani weeri, ekitegeeza gwe bbugumu terikutawanya kuba oli kumpi ne ffaani. Naye ffaani eyo oba tomanyi switch eteekako oni, ffaani esobola okubeerawo nga nfu kubanga yeetaaga osooka oteekako switch. Bw'omala okuteekako switch olwo ffaani ejja kubeerako, naye w'obeerawo nga ffaani totaddeko switch ejja kubeerawo, abaliwo bajja kugiraba nti weeri, naye mu mutima gwe ojja kuba okimanyi nti weeri, naye amaanyi gaayo togalaba, gwe kennyini togalaba, ffaani tekola. Kati ne Katonda bw'ali, tusobola okubeera nga tusinza, nga tugenda ku kyaki, Bayibuli tugisoma, tusiiba ne tusinza ne tutendereza, naye ng'amazima mu mutima gwaffe tukimanyi nti Katonda gwe tusinza tetumumanyi, nga tugoberera balala nga tetumumanyi, era nga n'okusaba tusaba ne tugamba Yesu nyamba Katonda nyamba, naye ng'amazima Katonda tetumumanyi era nga tetumanyi na kumanya oba ddala atuwulira. Tusaba mukisa endwadde ze zijja, tusaba kiri ebizibu bye bijja, tusaba kino kati kye tusabye ne twebuuza muli ddala Katonda ate nmusabye kino ate kino kye kijja. Tusoboka okubanga kye tukola Katonda tetumumanyi kubanga tetunnamanya mwoyo. Katonda mwoyo y'ensonga lwaki omuntu kyangu oluusi omuntu okujja n'agamba nti tugende oba mu bintu ebyo by'abasawo abalogo ng'olina ekizibu ky'amaanyi n'oyanguwa okugenda olw'ensonga Katonda gw'obadde osaba tomumanyi, naye ate oli wagamba ogenda mu balogo oyanguwa kuba omanyi nti bali ogenda balabako ate era oyogere nabo era olina enzikiriza nti abo abalogo bye bakola babimanyi era babitegeera. Omuntu yenna asobola okwogera ku bikwata Katonda, omuntu yenna asobola okwogera ku byawandiikibwa, naye Mwoyo Mutukuvu ye tulina okubanga tunyikidde mu kigambo kya Katonda nga tekiri mu mitima gyaffe. Tulina okubanga tunyikidde mu kigambo, era ebiseera ebisinga osobola okusinza Katonda n'osinza n'osaba n'otendereza ngero omanyi ddala buli omu naye bw'atyo waakola, paka okutuusa olunaku lw'oliraba ky'obadde tolabangako oba ne basabira omuntu n'awona ekyamagero, kwolwo ne weekangamu n'ogamba yi Katonda ono nga kwegamba nga wanjawulo, naye nga bulijjo obadde omanyi ddala Katonda omumanyi, oba olunaku olumu n'owulira ekintu ky'otawulirangako nga kyakubikkulirwa, kati muli n'otandika okwebuuza naye Katonda ono ebintu ono omuntu by'ayogera abijjawa, kuga n'ojja muli okubuusabuusa n'oga naye oba noono wa Katonda oba si noono, naye ng'ate Katonda gw'obasaba naawe gw'osaba kyengezaku okukulaga muganda wange Katonda waffe wa ddala era ayogera, era waliwo ebintu byenyinza okuwulira n'ojja ng'owulira era olunaku lumu n'obeerawo nga weebase n'ogaanene dda waliwo ekintu ekyogera n'omuntu oyo, ebintu ebyo abiraba atya era abiwulira atya, muli otandika okugyamu okusomoozebwa n'ogaanene dda waliwo ekintu ekisukkuluma ku ekyo kye tusaba kye tusinza, waliwo ekintu ekisukkuluma kye tulina okumanya, ku olwo lw'otandika okugamba nedda kanoonye Katonda. Olwo n'otandika okunoonyereza munda mu ggwe ng'omanyi ddala Katonda alabika gy'ali wa ddala. Osobola okuwaayo ekyekkumi, osobola okuzimba ekkanisa n'owaayo ne ssente ne zimba ekkanisa yonna muntu omu, era ne kyaki neeraba nti ddala gwe wazimba kkanisa, gwe owaddeyo ba ssente ne bazimba kkanisa, naye nga mazima Katonda si yagambye ozimba ekkanisa ng'era Katonda takimanyi naye Sitaani naye ng'abiraba. Era osobola okusiiba n'osaba n'osaba naye nga ebizibu bikulumbira kumu ebizibu n'okusomozebwa okuli maaso gaffe
awatali mwoyo mutukuvu tetujja kubiwangula, twetaaga mwoyo mutukuvu. Ensonga lwaki njogera ebintu bino, Katonda waffe gwe tusinza waddala, Katonda mulamu, ayogera mulamu ddala, Katonda waddala. Ensonga lwaki mu Bayibuli Katonda agamba mu kitabo kya Yokaana chapter 10 verse 27 Yesu Kristo yagamba, endiga zange ziwulira eddoboozi lyange, nzimanyi era zingoberera. Yesu Kristo alina ensonga lwaki yegera ekintu ekyo n'agamba, endiga ze ziwulira eddoboozi lye, azimanyi era zimugoberera. Sokolooze ku kintu ekyo, lwaki yayogera bw'atyo, endiga ze ziwulira eddoboozi lye, oli emu ku ezo, endiga ze ziwulira eddoboozi lye era azimanyi era zimugoberera. Oyinza otya okugobera Yesu Kristo muganda wange nga towulira ddoboozi lye? Agana agamba, katugeze agambye mukwate kkubo lino, towulidde ddoboozi lye, onaategeera otya? Kitegeeza ojja kutunuulira abalala kye bakola, omanye kati kino kye kituufu. N'omulabe sitaani wali naye nga waali atunula alaba ekigenda mu maaso. Mu Matayo chapter 6 verse 33 Mukama atugamba tunoonye obwakabaka bwa Katonda mu kusooka, mu kujja okusinza Katonda n'okumanya Katonda tusooke kunoonya bwakabaka bwe. Obwakabaka bwe banoonya bunoonye. Ekigambo kya Katonda osobola okugula Bayibo n'okisoma, osobola okugenda wantu wonna ne bakubuulira enjiri n'owuliriza. Muganda wange ali awuliriza, Katonda banoonya munoonye. Omunoonya naye n'alaba obumalirivu bw'olina n'alyoka kuwa okubikkulirwa. Matthew chapter 6 verse 33 Katonda banoonya munoonye. Mwoyo Mutukuvu onoonya munoonye, alaba bumalirivu buli mutima gwo. Teri muntu azuula Katonda ng'abadde atudde butuuzaawo, era Katonda aba yamunoonya. Katonda aba yamunoonya. Kisoboka okumanya eddiini n'ebyeddiini byonna, okumanya ebyawandiikibwa n'omanya Bayibuli okuva wetandikira paka gyekoma, naye nga mazima Katonda tomumanyi, era nga Katonda gw'osinza tomumanyi. Kuba Katonda mwoyo, naye bw'oba ng'omanyi Katonda nti mwoyo, ng'era olina enkolagana Mwoyo Mutukuvu, ojja kuwulira eddoboozi lye era ojja ddigondera, era ojja kumanya mu mutima gwo nti Katonda mazima mmuzudde, era ojja mwebaza ogaye Mukama, weebale nnyo okumbikkulira, kubanga ekyo kintu ekikweke ekikusike ng'olina kumunoonya bunoonya, era agamba babamunoonya bajja muzuula. Kyenva njogera ebigambo bino, ebiseera bino bye tulimu bizibu mu nsi ey'omwoyo. Ebiseera bino bye tulimu bizibu, bizibu. Y'ensonga lwaki buli omu tulina okuba nga tuli bakakafu ku ki kye tukola, era wa gye tulaga, era Katonda ki gwe tusinza. Katonda nga tetumusinza na kuteebereza, na feelingi, na kugoberera balala. Kubanga we tunaa tetwogedde ku nsonga zino, agenti wa sitaani wanajja n'akulumba, najja mu kanisa, mazima tolaba mu mwoyo, togenda kumulaba, naye ye ng'akulaba akulumbye, tomanyi nti akulumbye, akuteze kino akuteze kiri. Ate gwe Katonda gw'osinza towulira ddoboozi lye, onaalwana otya olutalo olwo muganda wange? Togenda dulwana na kuteebereza na feelingi, kuba ye oli akulumbye, yamanyi kyakola, gwe tolaba mu mwoyo. Y'ensonga lwaki buli omu alina okubanga alina enkolagana ne Mwoyo Mutukuvu, ng'alina enkolagana ne Yesu Kristu, enkolagana eya ddala, enkolagana ne Mukama Katonda. Tugifuna tufudde ekigambo kye, omutindo obulamu bwaffe kwe butambulira, ekigambo nga tetukitadde mu bwongo bwaffe kukitereka. N'omanya ennyiriri, okumanya ennyiriri si kibi, naye ekigambo kye tulina kiteeka mu mutima gwaffe ne tukitambulirako mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, nga buli kimu ky'okola weebuuza ddala kati kino Katonda kyagala nkole ku ssaawa eno. Ekyo kyekizimba ekikula kya Kristu munda muffe, ekikula kya Kristu ekikula munda muffe, ekyo ekikula kya Kristu kyekituwa obusobozi okuwulira eddoboozi lya Katonda, kubanga Katonda aba atandise okuteeka ekitundu ekyeggulu mu mitima gyaffe. Kubanga mu kitabo kya Ecclesiastes chapter 3 verse 11 Mukama agamba mu mitima gyaffe, mu mutima gw'omuntu Mukama yateekamu emirembe n'emirembe.
mulimu mu butonde bwaffe, mutima gwaffe, mu mutima gwaffe mulimu ekintu kugamba ekikusike. Katonda yateekamu ekitundu kyeggulu. Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Naye ng'ekyo kigambo kya Katonda kyekizuukusa ekyo. Olwedde amaanyi n'obuyinza Yesu Kristo yatutuwa. Naye nga we nagambye faani, woba totaddeko switch, faani tesobola kukola. Kati naffe mu mutima gwaffe okufuna okubikkulirwa, okukosa obusobozi Yesu kwe yatuwa, obuyinza n'amaanyi, olwedde buli muntu Katonda yabimuwa. Naye eringa switch okuteekako kigambo kya Katonda, kukiteeka mu mitima gyaffe, ne tukifuula omutindo gw'obulamu bwaffe kubutambulira mu buli lunaku mu mbeera yaffe eya bulijjo. Kubanga we tubeera nga tetutadde mu kigambo kya Katonda mu mitima gyaffe ne tukifuula omutindo obulamu bwaffe kwe butambulira, tujja kubeera n'okweraliikirira, tujja kutambulira nga mukutya. Kati olwo tukosa amagezi gaffe okuggyawo ebizibu byaffe, naye ng'amagezi gaffe tegalina busobozi. Mwoyo Mutukuvu yalina obusobozi. Tujja gezaako kino kigaane, tugezeeko kiri, paka nga tuzudde Mwoyo Mutukuvu yalwana olutalo. Amaaso y'ensonga lwaki amaaso tulina gateeka ku Yesu Kristu, yalwana olutalo. Ne bwe tuba tetumanyi Katonda, ffe kennyini amaaso tugenda gateeka mu ndowooza yaffe, mu kuyiiya, mu kutetenkanya, olwo tutambulire mu stress etagenda kuggwaawo. Kubanga omutima oguli mu stress, Mwoyo Mutukuvu takolanagana nago, teguba sensitive, teguyinza kuwuliziganya na Mwoyo Mutukuvu. Omutima gulina okuba gulinga gwa mwana muto nga tolina kyotya, tolinayo kyeweraliikirira. Ogwo gwe mutima Mwoyo Mutukuvu gwakolagana nagwo. Ekyo kizuula omaze kufuna Mwoyo Mutukuvu n'omanya engeri eddoboozi lye n'engeri gy'okolaganamu naye. Kati eyo eringa switch, ekigambo kya Katonda tukiteeka mutima gwaffe, mu butonde bwaffe, omutima gwaffe omubamu ekigambo kya Katonda ne tukijuzaamu. Kizuukusa amaanyi ga Katonda n'obuyinza bwe yatuwa. Kati we kizuukusa, olwo tutandika okufuna obusobozi obuwulira Katonda. Kuba ye Katonda abeerangawo bulijjo ng'ayogera, abeerangawo bulijjo ng'ayogera. Buli kintu ky'owulira abasajja ba Katonda, abakyala ba Katonda, Mukama kyabawo ekisa ne bakola, kubikkulirwa, kuwa bunnabbi, kusabira abantu ne bawona, deliverance, byonna byonna buli muntu Katonda yabimuwa. Naye ng'ekigambo kya Katonda bwe kiba mu mitima gyaffe, ne tufuna enkolagana ne Mwoyo Mutukuvu, eyo switch ezokusa byonna, buli omu obuyinza Mukama yabumuwa. Omwoyo wa Mukama ye akwekeddwa wa kunoonya. Mukama tugatunoonye obwakabaka bwa Katonda bwakunoonya. Okusoma Bible kirungi nnyo n'okufuna amagezi ku byawandiikibwa, naye tulina okusoma n'okwewaayo nga tumanya nti obulamu bwaffe bwonna bugenda kubeerawo ku lw'ekyo. Naye singa nsoma Bible ntereke nyiriri mutwe, oba nensoma nga njagala ekigendererwa kya kubuulira njiri, Mwoyo Mutukuvu sijja mutegeera. Paka ekigambo kye nga nkisomye ne nkitereka mu mutima gwange ne nkibeera nga nkirowoozaako. Ekigambo kya Katonda kiramu. Wekiteeka mu mutima gwo, mu butonde bwaffe, kikonekitinga ne Katonda, kibeera mu mutima. Ate omutima gulina okuba nga mazima ddala kye kigendererwakyo. Naye ekyokulabirako, singa mba nina ekibi kye nsirikidde mu mutima gwange kye saagala kuvaako, ate ne nteekamu ekigambo kya Katonda, Mukama alaba nti omutima gwange nina ebintu bye nkyagaanye okuvaako mu bugenderevu, era Mwoyo Mutukuvu mba sijja muzuula. Mba nja kusigala nsinza Katonda nga mpulira nze bye njogera n'aba neetoolodde, naye nga ye Katonda ajja kuba tampulira. Kuba ye Sitaani akozesa kiri kye mbaŋŋaanye okuvaako n'aziba omutima gwange okubeera nga tegusumuluka, kubeera nga gukonekitinga ne Katonda. Katulina okuba nga tweyawudde ku buli kimu ku bintu by'ensi eno, nga tusazeewo ddala tunoonye Katonda. Tujjukire akakuba akagenda mu ggulu kafunda, katono nnyo naye abakazuula batono. Naye buli eyeewaayo n'anoonya Katonda mazima amuzuula. Yesu Kristo yatugamba ababanoonya, abamunoonya bajja muzuula, kuba ly'ekkubo ate ge mazima bwe bulamu. Ekyo ekigambo kya Katonda kyetteeka mutima kifuuka kitundu kuffe, ku musaayi gwaffe, kitundu kuffe. Era mu butonde bw'omutima gwaffe, mu butonde bwaffe, ekigambo kya Katonda mu mutima gwaffe kitukyusa.
tekyusa bukyusa mbeera yaffe eya bulijjo n'enneeyisa zaffe, naye n'omuntu waffe ow'omwoyo kimukyusa, ne tuba nga tubeera sensitive. Ngae tuwulira omuntu waakusuna ku mubiri gwo n'owulira nti akusunye, ne mumubiri gwo ne mumwoyo gwo, ekigambo kya Katonda kikukyusa ng'omulabe waaleeta ekyokulwanyisa. Owulira nti omwoyo gwange omulabe alina ekyokulwanyisa ky'aleese, naawe n'omanya kati nange nina kulwanyisa kigambo kya Katonda. Bayibuli etugamba nti ekigambo kya Katonda kiso eky'obwogi, naye ekyo kiba kiso nga kiri mu mikono gya Mwoyo Mutukuvu, nga kiri mu mikono gya Mwoyo Mutukuvu. Olwo obuyinza obwo bwe bukozesebwa. We tubeera n'okwagala mu mutima gwaffe kukola kinene nnyo, kuba okwagala kuva mu mutima. We tubeera n'okwagala mu mutima gwaffe kukola kinene nnyo okuleeta ekikula kya Mukama waffe Yesu Kristo munda muffe. Ekikula kya Yesu Kristo kibeera munda muffe, ekikula kya Kristo kibeera munda muffe. Olwo n'atandika okufuula emutima gwaffe ekitundu ku ye, ekitundu ye Katonda. Kati ye Katonda yakola ebyoffe bye tutasobola ng'abikolera mutima gwaffe, kuba mutima gwaffe gwayagala okufuula ennyumba ye nga mwatuula. Ebintu bino bye njogerako Muganda ng'awuliriza bituufu. Nze nange mbadde nga mulokole era nga nsinza Katonda, ng'era nsaba, ng'era nsiiba okumala akabanga, naye nga amazima we nategeera Katonda kwolwo lwe nategeera nti luli nali ngoberera balala, ng'era Katonda musinza na firingi na kuteebereza. Naye kati ali yampuliriza amazima amatuufu, Katonda mumanyi eyatonda eggulu n'ensi. Eyatonda eggulu n'ensi, simukkiriza mukkiriza ne mumanyi. Era naawe osobola, na buli muntu mu nsi yenna kigendera kya Mukama waffe Yesu Kristo amumanye, abe n'enkolagana naye. Woba n'enkolagana naye ojja kumanya endowooza ye eri obulamu bwo, era ojja kumanya n'oba katugeze ovudde mu bulamu bw'ensi olwaleero, ojja kumanya onaagenda naye oba tojja genda naye. Kuba ekyo kyasooka okukumanyisizaawo n'otegeera w'oyimiridde, n'olyoka omanya kati nina kukola kino, nina kukola kiri. Era nga we tuba nga tetutegedde Katonda, tuba tujja kuyimira mu bantu tugambe ffe tetutya, awali Katonda buli kimu kisoboka, ebyo tubyogere nga naye olw'okuba tubyogera, olw'okuba tubisomye. Naye w'oba omanyi Katonda okyogera ng'omanyi ensonga lwaki okyogera, ng'omanyi Katonda bw'ajja, ng'omanyi n'engeri gy'ayogera naawe. Kugamba buli kimu kiba kintu kirala nnyo, buli kimu kiba kintu kirala nnyo. Tuyayaane okubeera n'enkolagana ne Katonda, kubanga ali mutima gwaffe. Omutima gwaffe gulina amaaso gulaba. Ephesians chapter 1 verse 18 ojja kulaba Mukama ayogera ku maaso g'omutima gwaffe. Abantu be tusomako mu Bible nga Dawudi baasabanga wano ku kamwa nga asaba, kati ate ne mu mutima gwe nga asaba. Katonda atuddamu mu mutima gwaffe, naffe twemanyiza okusaba mu mutima gwaffe. Wotunula mu Zabuli 10:19 olunyiriri 9:9 ayogeraga yasabanga mu mutima, meditating olunaku lwonna. Era n'osoma Zabuli 3:9 olunyiriri olw'okusatu akiragana bulungi, yayogeranga n'olulimi lwe era n'asaba mu mutima gwe. Kati weebuuze, naawe oyogera n'osaba n'olulimi ate ne mu mutima osaba? Meditating yasabanga olunaku lwonna, y'ensonga lwaki ali yampuliriza. Nga ddala oyagala kusinza Katonda mwoyo ne mazima, oyagala genda mu ggulu, nga ebya Katonda tobyogerako bwogezi, olw'okuba abalala babyogerako, olw'okuba abantu bakumanya oli mulokole oba oli mukristaayo, naye nga ddala oyagala okumanya Katonda wo eyakutonda, eyakuteeka mu nsi eno, Katonda eyatonda eggulu n'ensi, Katonda wa Abrahamu, Katonda wa Isaac, oyo Katonda gw'ogenda okusinkana ng'ovudde mu bulamu bw'ensi eno. Y'ensonga lwaki mbeera mbaga mbeera ng'osaba mutima, ng'oga Mukama nzigyamu by'otayagala, onteekemu omwoyo gwo, okwagala kuno obulamu bwo. Eyo essaala nkulu nnyo nnyo, ng'ogisaba mu mutima gwo, omuganzi gyamu by'otayagala, onteekemu omwoyo gwo, okwagala kuno obulamu bwo. Kuba gyakoma okuggyamu by'atayagala n'ateekamu omwoyo gwe, okwagala kuno obulamu bwe, okyangu nnyo okuwulira by'ayagala n'omutegeera.
n'okugula amaasogo ag'omwoyo n'amatuugo n'owulira bulungi mukama kyabagamba, kubanga ebyatayagala bye bitulemesa omuwulira. Kati wobeera ogaba mukama nzijamu byotayagala, onteekemu omwoyo gwo, okwagala ko n'obulamu bwo, oba ogenda kufaanana abantu abali mu ggulu, obeere ekiseera nga ggwe otambula waggulu ku mutwe gwo, eggulu liba likolagana naawe butereevu butereevu, kuba ekyo mu Yesu Kristo kyayagala. Gye tweyongera maaso eyo, ebiseera bijja kuba bibi, ng'abo bokka abalina enkolagana ne Katonda be bagenda okubeera mu bulamu obw'enjawulo, naye abalala bonna bajja kuba mu ssuubi nti embeera ennungi egenda kutereera, mazima embeera zigenda kweyongera kubeera mbi. Naye abo abatambuliramu ne Katonda teri kigenda bakoonako, kubanga ggulu ligenda kuba liggule waggulu ku mitwe gyabwe, nga bakolagana butereevu ne Katonda, nga bakolagana butereevu ne Katonda. Kyovula mu biseera ebijja mujja kuwulira ebintu bye twali tutawulirangako, era abantu bagenda kuba bifuna butereevu kuva eri Katonda. Tujja kuwulira okubikkulirwa kwegamba okw'enjawulo, okubikkulirwa okujja otulaga ebintu bingi ebikwatagana n'eggulu. Abantu abana babyogera Katonda agenda kuba yabibalaga, nga teyabyogerako mu Bayibuli n'ebiseera biri, kuba tebyali bya biseera biri, bya kiseera kino. Bwe tuba tusaba tugamba, Mukama yatuyigiriza tugambe nga tusaba, obwakabaka bwe bujje, byagala bikolebwa mu nsi ng'ebikolebwa mu ggulu. Kati obwakabaka bwa Yesu Kristo, obwakabaka bwa Katonda okujja ku nsi, bugenda kujjira mu ffe waggulu w'omutwe gwo, ggwe ng'omuntu omu asinza Katonda mwoyo ne mazima. Obwakabaka bwa Katonda bujja kuba buli naawe ku nsi, bujja kujja eri ggwe omu, si buli omu, eri oyo buli anasinza Katonda mwoyo ne mazima. Era Katonda byagala bijja kukolebwa ku nsi ng'ebikolebwa mu ggulu, mu bulamu bw'oyo omu amusinza mwoyo ne mazima. Mukama bakuume, baagala nnyo.